chalo chibusanga Anashi emuelo kavu Na eto wandekerira Waberanga umukwano numumia kunya Anashi kadegara Aja wasekeriranga Na enda kunya Anashi kadegara shuzunga Sumutata Mama Nama Gerekant, you look like a smiling Mama Nisereku. Unuwe Mukakafu, Njomana, Chibundu, Mulise, Embuga, Era Mutazarino, Yawaye Mvucho, Nebamuana Katikti, Nakalikone Chikurukunyo, Echa Kalori, Mayega. Mukuru, kuna wewe wakabo, duwale kimbuga. Mwala wange. Mwadi chance. Chino chivuzo chijeri gwe. Mubitundu vyo, evyo mutima ngateri ali. Okiriza, ogenda nebo yoyo aine simbi. Ye chance, please. Bachiwe ngalabe wange Kubuka Waba omwana kiliza Bino vichi Solo tata Abakulu abatuzala Bobatu tisa obutumwa buno Tubuletele abakulu bebu yeno Kubanga mchanga chikulu habati Angwa kunsi Yalitalabanga na yene bamulaba Na yene yalaba we bulauni wo Ne bulauni na amulaba wo Chikulu nari ya we bulauni ofa Awakulu abatuzala ne bagamba Mwana muwaloyo Yakuba mutabani wafe Nwacha abakulu abamuzala Tebali ya kubintu Kubango kuzala kujagana Ngozalo kuza Mkulu waloo kubati wa mkasta wangu wa bugagga Na wangu wa bulungi Na wangu wa bintu Na wangu wa bigambo Anit, you have got a case in the court to love that guy. Therefore, he is going to hand over that case until Nambu kakati mugana nge chikundu Kwata omusangogo Ogukwase mwana mwala Mkulu chikundu tegela Njomu kazi mulio Kutofu kamila tegwaka Ogengeko wasi Kumango mwana mwala kusawasi Omukwase atemna mayumba Aitina chichusa Atukumele gala Katitata abamwe endingidi Adele na mayumba Tata angabu nyonyode DJ Shumrula Sono tata Sija gamba angolio ya uza Antipapa mkatulichi Kwa ingi deta wansi waka soria Sono tata notu zala Na yekiliza umwana mulenzono Aweyo mtualu Ilan sabamuganda wange Ogoko mundianga
ojayo ka ATM tata gwono manya sonyiga kubango mwana mulenzi akuwa weise komaso chigundu engalo tozinaba mu abalongo bakulemanga weninyanga weka kubange nkube bisyani abijeuda sebo tata nsaba ntware omukisa guno nga tata tanaddayo okwebaza obulungi bwonna okutukoleddwa okuviira ddala wetwajjiwano enyaniriza engabula ennyumya tata weebale nnyo owenkajja owannakatu owentamu enjaliire mukajjita mukakasirye owekibuga asanyukira yeetise tunayitanga babiri ng'akulabyeko akawala kannasejje katwecwacwane n'abaana ab'obuwala ab'omulijja lino mubatwongere tuli babbira akakajja ebbira kubanga tusibuka bbira tuli bazzukulu ba mugema eyagema obwakabaka bwa buganda bwe baali bugenda okusaanawo mugema katunda bwe yagamba nti waliyo omulangira kimera eyazaalibwa wannyana n'akomawo n'ameza obwakabaka bwa buganda kale ssebo taata mwebale mwebale mu bazadde abatuzaala kaakano mwebale mwebalire ddala ebyawandiikibwa ebitukuvu bigamba nkinno okukkiriza okutaliiko bikolwa kufu naye taata tutunuulidde ebyafaayo byafirika ng'entebe bakke bagyesooka kaguta kagame kikote kibaki kinyata netugamba nti taata engeri gyatalina taata engeri gyatalina linnya eryo lisoosaako ke eye katugireetere ddala alemekaayana n'abasajja abo obanga bannange ekyabatuukako mukama yakimanyi sebo taata mukwase eye eri buuyi wali taata weesigame totya abakemera mubeere mu ango sita abaana b'obulenzi batandika okujjawo ebintu buke sebo taata mulene mukanzu ekanzu gimukwasiza sebo taata omwana ow'obuwala takusaze era taata mumukubireko mu ngalo omusajja omwana omuwala asala omusajja amusanga ku luzi n'amutwala n'ekidomola n'akasaanikira n'akatwalirako yani tutya omuntu n'akulekera akasaanikira naye naka akatwala sebo taata ebyo byonna byonna ebiriko entalabuusi kubanga ebutangala teva muto ebyavaayo abanettamusiya byonna birabo byo n'ebyokunywa byonna n'ebyokulya okujja ku nsaba kimu kyokka ebyokunywa bwe biyingira ate tebirwayo kubanga enera tetuli bu kubyansonga ebyokunywa twala ebintu ebyo sebo taata nkyali buuyoyo sebo taata tukuleetedde kaawo njagala okukakasa ku beesi yoweeri muntu yagireese nange sejjusa kaawo yoweeri ku beesi yoweeri muntu yagireese nange omwogezi sejjusa abasajja batukalabudde bonna baasimatuka lwera ndina akajanja era nsaba omuko bw'anaabazze tunaabimukwasa sebo taata nga nsandaga omwana omuwala tabeera mubuzi mu lujja lw'abazadde be aleeta omugagga kigundu n'amwanjula mu bazadde be era nga bwatabeera mubuzi sebo tuleese nakabege waali wali ne tugattako ne wannyana muzzukulu wa kalibbale ensiisi wannyana kwali ne nakabege kwali era bazze ddabulo kubanga omwana oyo ayagala balongo ali bawulirira mu sukulu fiizi mukwasi okwateko mu ngalo z'omugagga fe tuzibeeramu buli lunaku saasiraffe abazibeeramu buli lunaku mukanzu eno bwenenkogeeyo okuwa ekanzu eno mukowo otumanyi okosebwa omereko geno
mwami la karagati mwami mshara mwagara Seba moko mwami nazimu kwa siza mwami na murungi ni watari kona